Alex. Alex Ndawula. Chicho omujukira ko first of all. Alex Ndawula. Yomu kuba media celebrities abasoka. Kumanyi edda. Abantu abali nga bakola ku radio. Mbazi Radio Uganda. Yes. UTV. Olw'okuba nti bye byaliwo byokka tewali radio nyingi. Tebaabanga ba celebrity. Abo bagayi b'Oganda basalongo John, ba Charles Byekwaso, ba ni Mike Makamazibu ku TV, ku UTV. Nga tebabeera ba celebrity. Nti ng'olwaleero bw'osanga nti osanga omuntu nga Diana Nabatanzi nga celebrity, osanga Florence Nampija nga celebrity. Kati Alex Ndawula yali DJ mulungi nnyo mu club ez'enjawulo. Ate yabeerako mu America n'asobola okuyiga omuziki gw'ekizungu. So ng'ate mwana waffe wa wano kati ng'amanyi bulungi nnyo omuziki abantu gwe baagala. Naye n'afuna omulimu ku Sanyu FM. I think around 1993. Okay. Sanyu FM negende funa obuzibu bafunamu obutakkaanya wakati w'abakozi ne management. Ndowooza abakozi bonna ne bayiika. Baba bakayiika. Capital n'etandika. Kati bonna abaali eno abasinga Capital n'ebatwala. Twogerera mu mwaka ki? 1993-94. So, nabeera nti Capital, yaloba yali ayogera bulungi nnyo oluzungu. Nafitinga mu katiba ka Capital, nga radio, abakozi be yali ayagala. Ate nabeera nti n'ekintu kye yakubanga kyabanga very captivating, nga amanyi okukwata abantu. Baalina show yaabwe. Yalingako morning show ngeriko Alex Ndawula eriko Christine Mawadri eriko ne guy bamuyita Zizing Edward Kisuchi naye nga nickname yalinga Zizinga omutambuze nga Zizinga ayogera ebibye by'Oluganda olutonotono Christine Mawadri ne Alex Ndawula bonga bakubaluzungu bereere. Okay. 93 nga gw'olwoliwa ndoza amani tugateke nnyo ku mugenzi. Alimeko kataka. Ojakuda, atenze nange tukole yange. Olabyo otya. But nalibo, nalimu city. Okay. Era 1995 nze nakugamba, abamu benjogera nabo. 1995, ate city nenjivamu nengenda kucheye Bungereza. Sheyo bado juulira, era ng'ojagala. Nalinga njagala. Nja kunyumizayo ka story kamu. Uganda tuvudde wala around 1997. Waliwo essomero lyali nga ku Lubaga Road awo nokkako mu kiko baliyitanga Progressive. Essomero eryo lyali lya omwami bamuyitanga Juuko n'omwami bamuyita Kaawa. Naye baalina omusomesa eyawasa. Ne tugendawo nalina mukwano gwange nga gyakola kati akasiki ke kaali awo ku social center naye kati bazimbawo baakeedi ng'eyamtu yandirese disco Capital ye yali ekuba kyenzijukira nti dance force ye yali ekuba oba ntegeera kyeambanga Alex Ndawula yakuba kyeyalina yali anywa era olumu ng'abeera n'omuzinga gwe ogwa Uganda walagi bwati kaakati nga olw'okuba abaanywa nga tayogerayogera nnyo kwegamba kati ate abawagizi ne ba ending up nga bakyagala because olumu bano abantu abatanywa balesana ne balasana ne boogera kati oba oyagala kuwulira dance music ovuga ati n'ogamba ate amasimu nga gasusse mbadde njagala nvuge nga mpuliriza muziki
Uchitegera night radio yandibadde muziki ne ata masimu ate MC nayogera presenter nayogera ne DJ nayogera. So yes, he was a man who lived for music. Na ye unfortunately omegendoza gwamusinzaamu kumanyi. Later on nafirwa omulimu gwe ku Capital kuba bajja bamukyusa ne bamujja mu morning show, ne bamusa mu evening, ne bamuteeka mu mid afternoon. Weyaviirayo ndowooza ku Capital ndowooza ng'asigaza dance force yokka kwa mango bakola pushemu a week. Should we send Uganda Walaji has affected like Yeme a contributing to Ramway, Okubanga? It is sober at Chogera, okay. Kuba Simba de Kumpi, Atene Abasao, but the Kokubanga Jack for your post mortem, Kuchi Abadeo, okay. But the Changeagala, Manza Bichiba on back on a change gram, and the Changamba Avant, Avant to the Jabaga and Bachim. Buli bw'obeera nga bakukozesa fuba nnyo nga bw'osobola ofuneyo ku side hustle. That's a good idea. Ekintu kya Capital bwe yamuta I think tekyamuyisa bulungi. Kiteekwa okuba nga kyamukosaamu naye si yasoose abantu bangi mbamanyi. Yes. I know close relatives, I know friends. Ngwa mlimbwe bugwawo taweza myaka 5 nge sita najisibwa omuteka mu class ya abani kubaliwo kati abantu abamu betula ba bali mu media, for example Hedi Sendi abaliwo kati nga muchazinga kisawe cha presentation. Echa mazima omanye yeso ngalacho olumunzi sagala bintu bya kusudiye. Alex Ndawula was big. Kadinze kama kogera nze gamba. Ntiboyogera Alex Ndawula. Sisobola kusembera. Wanji. Boyogera Alex Ndawula nze. Kati kino kama kogera nze gamba nze sisobola kusembera. That is how big he was. Era olumuchovola banze ngana abantu abagamba oli wakabi. Wali yaba akabi abasinga. Omuntu gwasobola kugeranya ku Alex Ndawula. Bamuyita Sematimba Peter. Utegera bulungi eyo ye level Alex kweyali ando yobakola bonna ku Capital for quite a very long time. So bebo bogamba nti ba peers bebani bebo. Okay, nga tumaliriza ku line y'omugenzi awo. Kyekyandikoleddwa kuba abantu bangi mu media, especially presentation ba presenter abakola TV and radio abatugendako. Ne we don't have one day no government to go to Juukira Kumugenzi of Africa. China chintu techandi kore dua. What a cheta aga. Oku Juukira Kumugenzi nse saka na nyo ba Juukira. Mba nga mpozi to celebrate them. Simani bensu kwa Juukira Muganda. Na ye. Wali yebi nitu nga sibi afe. Bwekuba kuwogera mazima nga bwonja okugamba nti munnayuganda okusasula si kintu kyaffe. Munnayuganda okusiima si kintu kyaffe nnyo. Era kyova olaba nti oli bw'omugamba nkukubidde kwebaza olumu yeekanganogaagamba obadde ogamba ki ti nkubidde kwebaza nti webala nnyo webalire. Because te chituli mu genes zaffe okitegeera kati n'okusiima si kintu kyaffe nnyo. Ate tulaba endala gye tuba naye olumu ate abantu abamu babikola genda okulaba nga te birimu amalyansimbi kinogamba ati ono ngaalinganga ayagala okukola sente mu linnya ly'omuki ly'omugenzi. But nze nandisuubidde nti ndowooza Uganda tukwate olunaku nga Heroes Day. Yes. Aba radio buli radio profiling abantu bayo oba buli sector abe byobulimi ba profiling
waliwo minister we yaliyo w'amaanyi ennyo bamuyitanga I think oba Kibirige Ssebunnya yali mukugu nnyo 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 mu agriculture. Aba music bajjukire ba Egras Kawalya yafa mu 1986 bajjukire ba Basudde bajjukire ba Kafeero ab'ebyobufuzi nabo bajjukira ba heroes baabwe abamagye nabo bajjukire ba heroes baabwe ku heroes day kyandisanye okubeera ya mwenda nno June ya kyandisanye okubeera nti buli muntu buli sector ejjukiro wayo on that day ontegeera nti capital e profiling Alex Ndawula nti CBS e profiling DJ Emma Muchibi Serunjoji olabe kitu bwe kitu nti kati ne media houses ndala bwezi kyo kati naba amaje buli battalion erine wa manyi wa ye yafaye mujukire amalwaliro Dr. Lukuya yakola nyo I think oba yali mu Ebola yalinga doctor ali gulu eyo nafa na baba ye bamujukire bwekityo nze nsubira nti that would be a good step towards celebrating abagenzi abo bennyini kusonga yokubanga bana bakola mawulire ebiseera ebisinga bagamba nti abamu bagavaamu atalina kyagafunyeemu ensonga eyo jogerako ki nga wootugambyeko wali emabega nti omugenzi ekyokuva ku leediyo kyamukosa Why should be done like abannamawulire okufuna mu mulimu gwabwe? Ekyo tekiri kubaama eky'abantu abava ku mirimu nga tebalina kye bafunyeemu tekiri mu mawulire mokka kuba nja kugamba nti n'abayimbi gye bali ng'ayimbidde emyaka asatu nga nakati akyali mu kupangisa n'abasawo gye bali balekitaraze Makerere okiraba nina lekitara gwe mmanyi bamuretiringa n'asaba contract ne bamuwa eyeetaano n'addamu n'asaba ne bamuwa eyeena n'addamu n'asaba ne bamuwa eyeesatu ne bamuwa eyeebiri ne bamuwa ey'omwaka paka lwe bakola ki lwe baamuta agenda okuvaayo nga talina waalaga kwagamba what does it mean nti tetwasaagala ebintu ebimu nze basaagala kukiteekaku nti saagala kissa ku nti abaamawulire nti oba abayimbi naba bazije bali katata waliwo ekisese nnyo lyomusanga nga muzimbi naye nga kayumba kasulamu kabibaawo nogamba yii omusajja azimba makalina ne makalina naye ye tasobola nakwezimbirawo kyoyi kimu so ekyo ndowooza nti kyaffe ng'abantu twekubemu tochi tukole buli kisoboka okubeera nga omulimu bwe gukyankalanamu olinako wewesigama kikulu nnyo ekyo.